Kalaso Kokoliroko, ebyo byo kyava mu ddagala ly'entunda. Kalaso Kokoliroko. Ate nga kivudde mu kyeddagala ate nenfuuka kyo. Oli kyo? Tugende mpola Kalaso. Kalaso, Kalaso bakuzaala wa? Kammengo. Oli w'e Kammengo wano? Kammengo. Kansala Juma muganda wo? Muganda wange. Okay. Kakati Kalaso ewammwe babazaala abaana bameka? Taata alina abaana bangi. Sibamanyi, tabamanyi na mannya. Abaana bangi ogenda okuwulira oli oli. Abaana alina bangi. Kalaso omutuufu y'ani? Kalaso omutuufu ye Musisi Hussein. Musisi Hussein. Biri bibiri. Musisi Hussein liri ku ssomero taata ly'abadde amanyi mu, taata ly'amanyi ku gundi ewaka. Naye Kalaso Kokoliroko yenze muli. Kokoliroko lino erinnya livaawa? Akati era litegeeza ki? Erinnya Kalaso Kokoliroko, Kokoliroko ku kyalo okwaffe era bw'ogenda n'onyondozaako. Kati olaba Minisita Babu. Babu yali minisita, yali minisita. Babu ono azaala Cedric. Yali minisita wa gundi. Ono we Nare, mumumanyi? Kati awo obuka w'ennyumba ye ffe abaddako awo. Yes, naye ffe jjajjaffe yali mutunzi wa ddagala. Ddagala ki? Egganda. Herbalist. Kakati eddagala eryo, lyali nga ly'amaanyi ga kisajja. Naye nga jjajja abantu alibawa buwi ku bwereere. Naye nga bw'ojja okumwebaza ojja na nkoko. Eyo, gana ga tukuleetedde enkoko Kokoliroko. Gana ga nange munnaye kugamba ye nga bamuwa nkoko zokka. Ate n'eddagala eryo nga twaliteekangamu, yaliteekangamu enkoko. Eddagala ly'amaanyi g'essajja nga lyaba likuwerako n'enkoko lirira mu nkoko mu nnyini. Ng'olirira mu nkoko Mu nkoko ddagala. Nga balifumbira mu nkoko. N'olirya. N'olirya. Oba olina okufaafaagana. Nga likola mirimu ki Ku maanyi ga kisajja. Omuntu asobola obeera nga talina maanyi ga kisajja. Era waffe teri atalina waffe, waffe teri atalina maanyi ga kisajja. Nze omwana owange aba wakamuzaala bw'ati. Bw'ati, oba wakamugirako bwe kati ng'ali bw'ati. Okakasa? Nga baba amasannyalaze mangi nnyo. Tutegeeza emiti mumanyi ogitabula. Butereevu. Temugwira bigwira. Nze nsobola okunogera eddagala nga nnoze muti ne likusuula eddalu. Ne ndikuwa nga miti. Tugezeeko. Nkunogera eddagala ebikolo wali eri ne mbikwengera n'onywa bw'oti n'ogwa eddalu. Okakasa? Ate era nenkuwa n'otegeera awo. Okakasa? Nze kennyini. Kalaso. Buli eddagala lyonna lyonna weeriri. Funeyo faani tumuleete. Nkugambye. Omutabulire. Waliwo wali watagwa eddalu. Ng'otabudde miti? Ntabula miti. Nga totadde musansi mulala? Sirina kye nteekamu sayansi yonna. Miti. Kuba nawulirako nti ojjanjaba omuntu bw'atawona ng'okole ki? Omusasula. Nakuwulirako ng'obyogera. Kati omuyina, naye omanyi abantu bejjanjaba ku ddwaliro. Ndi Nateete wano, naye ndi Nateete, genda ku Nateete oba ninayo keesi yonna. Nze seemunkolera ku bantu. Manyi lwaki nze ntya nnyo okunziba. Era sikyagala era omuntu oli nfaafagana naye. Ky'ova olaba njagala nnyo okubeera nti ngamba open nange omuntu kino bwe kino bwe kiti. Kye nkola munnange saagala bakinkole. Okitegeera? Nange njagala nzije, kyokka nze buli ndwadde yonna nzije nja kusi buli ndwadde. Zi puleesa, sukaali, biki byonna byonna. Ebyo sibigendamu. Biki by'osinga, by'owekakasa? Omanyi ndi muzibu. Nja kufuna mukazi wo mmubuuze ebintu. Mufune. Kumanyi ndi muzibu, sizannya. Okakasa? Tulaba ne COVID yaleeta n'obuzibu, kumanyi ndi muzibu, sizannya. Ng'ate omukazi yadde agamba nti ng'akibogwe kye kyamuddusa. Tasobola kwogera. Tasobola kwogera. Ate no, ekyo, n'omuleeta n'akyogerera wano, batuwa luumu. Bw'atavayo nga yeewuja ebisaanikira. Okakasa? Okakasa Kalaso? Bye ŋŋamba bye bituufu. Ki ekireetera abasajja okubeera nga tebalina maanyi ga kisajja? Okupipira ebintu bya mirundi ng'esatu ku ena. Waliwo enkola evudde nnyo eyo ebweru. Omuntu tayagala kuzaala n'akozesa gye bayita withdraw. Mbi. Mbi. Ekirala, Ye busajja ebyo byogamba nti nno okwezanyiikiriza ebyo. Masturbation. Masturbation. Nakyo kibi. Ekyo nakyo kibi. Ekyokusatu, okugenda mu kisaawe n'okuba omupiira gwo bulungi nnyo munda, aye n'ovaayo ng'okyayimiridde. Olina okuvaayo ng'okkakkanye. Ekyokuna, olina okuweza emirundi 21 omwezi omulamba. Ng'okola ki? Ng'odansinga. Nga weegatta? Omuntu omutuufu. Omutuufu. Kikubulako okubulwa amaanyi g'ekisajja. Egyo emirundi bw'otagiweza. Okakasa? Yes. Omusajja kati waliwo ekirungo ekiba nga kikola sperm zaffe buli kaseera ziba zirina okufuluma nga w'onjaga n'amalusu. Gajja n'ogamira ne gajja. Kati sperm ezo bwe zitafuluma ezo, kuzifulumya, kibayita omusajja okuzibikira zigenda mu nseke zaffe. Oba wakayingira bw'oti mu kisaawe bw'oti kasazi wuli ebbugumu bwe papa. Nga ng'oyalika. Kati ate eyo kalaso gye nnina nti nkuzibukula n'olaba ne byonna ebibadde byakuzibikira n'obiraba mu ssaawa 2. Okakasa? Bw'otobiraba nkuwa ssente zo. Nze binkugamba ndi serious. Semunkolera ku bantu. Nze nzekka era nkyogedde naga nti ku TV byonna bonna bandaba bwe kiteri yali azze. Awo ebyo byonna byonna bibadde eby'omukazi. Mbadde kunwanagana mukazi. Bino bya mwana na biki na biki. Ani yavudde nti kalaso nagize ku ddagala nekibeera bwe kini bwe kiti. Tewali kuba era mu kavuyo kano bandivuddeyo. Tewali. Teri. Mu mbeera ya COVID eyo, jjukira baatusibye waka. Totambula, awakagaali yakola ki? N'otuuka n'ekisanga awakagaali bakusisaawa, tolina w'ogenda nti wano. Okitegeera? Ne batuuka wadde oli w'akagaali ne bagamba nti aa ku ssaawa 10, 11 tojja kutambula mukomaawo mudde waka. Kati ne tubeera ewaka. Mukubeera ewaka awo. Kati mukubeera ewaka olutalo we lwali. Nga kiki? Ng'emmere togula nga ki? Buli kimu kyaliwo. Olaba emirundi egyo 21, si buli mukazi nti agigumira. Abukulu mukitegedde. Kati amasimu maama mbeera ate nga nange sirina we sijja nti oba ngende wa bbali nti oba tolina w'oyita. Ogenda kuyita wa sirina ggaali. Okitegeera? Kati COVID yatuviirako obuzibu bungi. Ani yasooka okugenda mu kkooti? Nze nagenda mu kkooti. Era ng'ensonga ki ezaali zikututte? Ensonga ezaali zintutte mu kkooti, omukyala we yagenda, nagenda n'abaana bange. Naye nga mbawa obuyambi, naye ng'ono omwana omu neetaaga okubeera nga mbeera naye. Naye nga ye yabeera eri, agamba nti nze ŋŋende eri, mbe nga gye ndabira omwana. Owa? Gy'abeera. Gy'otamanyi? Yali alina gy'abeera, ennyumba gye nali ngipangisa. Naye nga nze saagala kugendayo, njagala omwana abeere mu maka gange. Omwana omukulu abeere mu maka gange. Kakati ye nga bwe muggyako omwana yalowooza nti mba mutadde nga bw'omanyi eby'abakazi. Namuga nze nja kusigala nga nti, nze sijja tewajja kuba buzibu. Namuga buli kimu nja kukikuwa. Kakati bw'atuuka eyo n'agaana, yamumpaako ko n'olumu ne mbeerako naye emyezi ng'ena. Naye olwajja ate n'amunzigyako. Ngalaba sikyagenda mu ebiti ebyo. Naye ng'obuyambi nsigala mmuwa, tasobola kukyogera nti simuwa buyambi. Era saakiwulirako. Tasobola. Saakiwulirako Ate bantu n'omusajja bakyogera. mutuufu. Bino ka mbikubuulire. Ne mu Bayibuli ekyogera ku ssuula omugo simanyi okole ki? Otereze omwana. Ogunjule omwana? Ssuula omugo otereze omwana. Simanyi obagamba. Bw'osuula omuggo omwana Oyo omukyamu, yonoona omwana. oyo yonoona omwana. Okitegeera? Omwana kati kankubuulire. Oba ng'olina omwana, oba ng'atulaba gwe atulaba, n'ensingana ng'okuba omwana nga ddala kituufu gwe omuzaala. Omwana wo ng'aguddeko ekizibu. Ng'oba mbadde nkuba omwana wange, ng'osobola okulumirirwa omwana okusinga nze amuzaala. Tugeze obadde ozimba ennyumba. Oba ng'ozimba ennyumba, omuzimbi ne batandika okubula amataffaali oba musenyu. Batandika okubira nnyo, twagala kukola, ffe twagala kukola, twagala kukola. Naye nga ate gwe gwakubira gwe nannyini nnyumba. Ono omuzimbi ayagala nnyo ennyumba y'okusinga ggwe. Tekisoboka kuba nawe oba ogyagala ekole ki? Gwe yamugamba. Gwe asinga okwagala, gwe ogitadde nawo. Naye ate tasobola kuteeka ku press. Kati bwe manga nkubye omwana mba mwagala. Ate bwe manga nkubye mba simutulugunya, wabula mudayirekitinga muteeze mukubere enkola ki? Kyalina okukola. Kyalina okukola. Kati nze kankubuulire, waliwo ebintu ebimu nga ffe mu bulamu bwaffe, kye wali oyagala otakituukako. Oluusi oyagala okiteeke omwana ye akikole ki? Akifune. Akifune. Kati omwana omuteekateeka kuva bwaki? Buto. Buto. Mumutereeza. Saagala malala. Sagala kukola kino. Ngena omutereeza bw'ati nga bw'alina okutereeza. Gavumenti esobola kutereeza mwana. Tewali. Kati gwe omwana ate nno bw'okyamya omwana wo gavumenti ate ekkwata. So kati bw'okyamya omwana mwana n'atandika okugenda okubba wali eri, Ate oba ofiiriza gavumenti. oba ofiiriza gavumenti. Akati mu kyo nti mba nina okutereeza omwana, bwembanga omwana ne mugunjula mu mbeera ennungi. Bwembanga oba mukubye ekibooko kabina ka gavumenti. Okitegedde? Nze kitaawe. Lwaki yali tayagala kuba mwana oyo? Omwana oyo olowooza lwaki? Anti kakati ng'omanyi nti omukazi yakazaala, omwana yali alina abaana babiri. Ono omukulu yali ng'omukulu, ono omuto wa mwaka gumu. Mu kubeera nga wa mwaka gumu, owa mwaka gumu tebamukuba. Kakati ono okubiitabiita ennyo abakazi bakuza abaana ekyejo. Naye nga sigamba nti oba yava ku kino oba ku kino oba ku kino okukola ki? Okulaba nti oba omwana tebamukuba lwa nsonga eno. Toba sinze kitaawe oba ki, tekisoboka. Era ne njagala mwana wange kumulabirira. Akati mugendamu, ye n'agenda wa minisita. Ensonga n'azitwala wa minisita n'agamba mbadde njagala mbeere ki? Bino musajja saagala mpe anzijeko baana bange. Kati tugende nange minisita ne mubuulira ensonga zange. Abaana mbalabirira. Nze taata waabwe. Era n'omwana mbadde omukulu nze mbadde naye mulina. Era ng'abeerako n'ewange. Tewali buzibu. Ensonga ki eŋŋaana okuba n'omwana? Omwana nina omuyigiriza eddiini. Omwana nina omuteekateeka, alina okulaba bajjajjaabe baani. Eyo omukazi gy'aba ali n'abaana eyo, era nze mbabuulira mmwe abatulaba nti omukyala yenna yenna eyo gy'aba agenze n'abaana mbu ate agenze wa jjajja we azaala maama we biki. Eno omwana gwe omuteeka, omwana akula alina kubeera eno wamu wa musajja. Alina bond ennungi. Kituufu. Kati genda yakyale alabe kubeere ku famire ya maama we, naye bakomewo ki? Eno ewaka. Eno ewaabwe. Oba muli mu mbeera ki, oba muli mu mbeera ki, omwana alina okuba ng'amanyi eno. Kati ewe kibwe kiri. Omwana wange alina Si seeri omutereeza. ebukojja ennyo. Bamuteekamu ebigambo gambo bino. Olina okwagala omwana alina Nalaba okwagala ne taata we. nnyazaalawo naye akulumbi. Era bye bimu. Biki biki. Nazaala wange. Bw'oba liisanga kawunga. Mu COVID? Nanti kakati, ekyolina kiri ki, omukazi obuzibu tukuze abaana baffe bulungi. Omukazi bukyanga abeerawo ne kusoma gye yasomera ndowooza akawunga yali takalya. Bukyanga abeerawo nga tubadde naye yali talyanga kawunga. Naye ate Kati COVID, we nakaleeta embeera ya mu COVID COVID. ffenna twali tulya kawunga. Kati we nakaleeta mu COVID, ate ndowooza oba naleeta na kiro oba 10, I mean oba kasawo kagundi. We nagamba nnyabo n'ebijanjaalo kuba okusitookinga ebintu ebyo, nze nali simanyi. Abakazi tobasobola, muganda wange, beesonyiwe. Okusitookinga ebintu ebyo nali nange twali tumanyi kiddako. Embeera yakatete naye buli omu yawunga. Kati nga nja kugamba, ha, amatooke senga gajja kuggwaawo. Ennyama senga terina mmotoka zitamu, senga ennyama tegenda kujja. Ebenya tebigenda kujja. Gye ngenda kuyitawo okubigula. Kati tugire ku eno. Akati yali tabirabangako. Kati n'agamba nfudde n'akubira maama we. Bw'akubira maama we, Vaayo, Siko. vaayo. Kalaso, okusinziira ku ssente z'olina n'olisa omwana wange akawunga. Konze kati ze mba ndya. Kati nzije ssente nzirye buli bwe nti. Ngenda bigula wa? Okitegeera? Kati ekintu ekyo omukazi kyamukanga nnyo. Talabanga kawunga. Tulina okwetegereza abantu okuwasa. Kakati olina okuteekateeka omwana. N'omulisa ku bintu, tebanze omwana wange saagala malala. Ako kati njagala akawunga akalyeko, ali ku muwogo, lumonde, ali ku mbeera yonna yonna. Ne wema nvudde mu bulamu bw'ensi eno, tajja kubeerera alabe ng'akola ki? Nga ensi eno Olwo teri wali. Nakiwala agamba atya? Nakiwala atuuka wali, awuliza ensonga zange. Aŋŋambye olaba naga nti olaba abantu, era n'agamba n'omukyala oyo nti olaba abantu bonna bonna abali wano. Abakyala baleese baana bano babawe obuyambi, abasajja babawe obuyambi. Naye ate omusajja Omusajja avuddeyo. alika agamba leeta mwana. Leeta mwana, ate abalabirira, gugaana otya? Nedda nze abaana bange njagala mbeere nabo. Sijja bamuwaako. Naga teyazaala, si ye taata w'abaana nti ye naye nze sijja bamuwaako. Nga ekyo kiriiyo. Kesi yo yabadde nnafu nnyo. Yabadde nnafu. Bibi babiteeka ne mu mawulire. Nze nali ndi awo nga banjjako nga baŋŋamba nti bakutadde mu mawulire, omukyala alese, agenze wa minisita, yeekubidde enduulu, ayagala oleme kumuggyako muki mwana. Nga n'ensonga sibirabangako mu mawulire. Kalaso sikumanyi wa Sibigenda mawulire. mu. Nze nkumanyi. Sigendayo. Era bwe nengenda nti, omukazi akoze bw'ati. Ate nze n'omukyalo oyo simwinaako buzibu yadde n'aka yadde n'akamu. Obuzibwadde bwa mwana, njagala mpa omwana mbeereko naye, nange mulage omukwano. Omwana alina okwagala taata we nga nze, naye omwana otandise omuteekamu ebigambo, togenda wa taata wo, ojja mulaba bwati agenda kukulisa bimpa abaana, ajja kukola bwati, agenda kugira emisota, oyo agenda kugira. Kati omwana olaba bwati ngadduka atya, omwana akula akutya. Naye nga bano batandise omuteekamu ebigambo. Kati kansikeyo omwana mwagase taata we, amanye taata we yaani. So gwawedde gutya? Mukuggwa omwana bamumpadde. Omwana bamumpadde. Naye omukazi yagambye tajja kujja kumulabira wakaawo. Ate ani abadde amuyise? Mbu wali oyagala atajje. Ngajja wani? Mbu ajja amulabire. Nedda. Tomanya. Nedda. Ayinza omugamba friendly match. Twabadde ffenna ne batugamba ennyumba toddamu gisasula. Nnyumba ki? Gye mbadde musasulira. Abadde omusasula ennyumba wabadde asula. Talina musajja? Talina, nga n'abaana bennyini nnyini mbaliisa. So Nakiwala yagambye atya? Ennyumba oteya toddamu gisasula. Butereevu. Ate omwana, ate mbadde mmanyi agisulamu na mwana. Anti twayawukanye. Takkirizibwa kujja gye mbeera. Naye abeere gy'abeera, naye akola, alina obusobozi akole by'akola, lwaki abantu bigunya? Kati olina kuba omulinamu abaana babiri, si kyo? Yasigadde n'omu omuto. Kati omuto tujja ate ye ali atya? Omuto talina buzibu, era nabwo nsigala buyambi mbuwa. Obusasula? Amasanga gange gasobola gagira. Kyenkwagalako kulabirira bantu. Sisobola kutalabirira mwana. Singa kyali nti Kalaso talabirira mwana, nandibadde nkuvaamu. Butereevu. Nze bansuulira omwana wa mwaka gumu katali myaka era 6. N'ofutoba naye? Si kumusuula, mama yali yagenda bwene n'amuleka, teyamunsuulira nga nze, n'amuleka wa jjajjaawe. Omuggyayo? Naye nga ne muggyayo. Naye nga ndi musajja omu. Naye kennyini nnyini wonna w'aba ali sikkiriza kugendayo ne muntu ate kino oba kino. Naye takkiriza kujja wendi waka. Kati ono omwana omuto olina kukola otya? Omwana wabanga abadde ayagala omwana asobola okunkubira essimu ne muleeta oba oba ku dduuka oba wonna ewantu wonna ku kifo. Nina okutuma omuntu yenna nti wuuno ayagala kulaba mwana. Akkirizibwa okuba n'omusajja yenna, nange nzikirizibwa okuba n'omukazi nze yenna. Ate bye nawulidde nti Nakiwala y'omu yagambye nti tolina buvunaanyizibwa omwana addeyo. Omuntu okuba n'obuvunaanyizibwa kye ki? Ku ky'omwana. Mbu tosobola mulabirira, obeera busy. Ate oyagala mwana neetikko. Obuvunaanyizibwa bw'omuntu ffe nga ffe abasajja kulabiri kukwata nti omwana yeetagisa kino n'okigula. Okitegeera kino ne kino kino kye bayita obuvunaanyizibwa. Soma, kola ki? Byonna kumuliisa, byonna abadde byonna byonna abadde twayawukana naye kumpi mwaka mulamba. Naye ng'obiteekamu. Omwana ng'eddwaliro balina egenda babajjanjabira. Emmere walina eyo bagenda. Na buli kintu kyonna kyonna byonna byonna buli kimu kyonna. Era abadde tacomplain. Talina yadde. Talina, naye nga nze neyawukana naye. Oyo omusajja omutuufu, era ngamba bati omusajja omutuufu. Kati abaana banagenda abagenda obakuliisiza. Otyo? Oyo omusajja omutuufu, kola ky'osobodde okukola. Muno wanaaba avaayo ng'omusago gumusinga. So noono wakola era ojja mmusabayo. Omwana, balina okumumpa. Kusiba basajja basiba yinnyini. Siba yinnyini bandabye ne baga nti kikino. Teri erya complainize. Siraba nga yaba. Teri ayinza kuvaayo. Nkoze omulimu gw'amaanyi. Omanyi ekintu kye ky'amaanyi. Ky'amaanyi. Gavumenti weba ekusiba amaanyi ga kisajja. Tekusiba, terina kyekujjako yadde n'aka. Byonna ebyobugagga bye bikulekera. Naye neekujjako amaanyi. Kakati mu mbeera wano gye tuli wano, buli omu ayagala obukulembeze. Nga bakwadde bwa pulezidenti, oyinza obugamba? Sibugaana. Naye ne bagamba nti babukulu bakolaawo. Baba bakusse. Tosobola kutwala. Baba bakusse. Ago amaanyi ago ge nakwata awo wakulu nnyo. Wakulu. Nze nompa obugagga obwenkana ki? Kati nze naze nanze olaba ndi mulamba nzenna. Naye buli mpozi lwala lwe saagala. Nga lubadde lukulu ne nsalako lwe saagala. Nanviiri. Naye buli nze buli kintu ku mubiri gwange kyonna kyonna nkyagala. Naye ne baŋŋamba ki ku mubiri gwo waayiko ky'owaayo. Ne bagamba okukola wano okutemako omukono. Owaayo ki? Bakutemako. Ne banziramu ne bagamba nti okunako bakutemako. Bakulekera ne bagamba nti kakati aha bino bisigaddewo twagala bulago oba nagugina kati awunzita bussi gira naye just mbeera y'ensi yetu awo omuntu azaalibwa nga takuba saluti ye ne bwakola atya ne bwakola atya nga tayiri wali oyo aba alina kubukola ki aba yetumye kati oyinza sina na ddagala li oyagala ono ng'ayimuka naye nga tawanga bano abapipira mbadde ne dakiika 3 kakati ndi ku 13 ye ki ekireeta ekyo ebyo nabikunyonnyodde butawangaala butawangaala kisaawe omuntu omulamu amalayo bbanga ki n'okutandika eddakiika 3 kuddawa waggulu andi kakati nze kati essanyu lyange liri awo omusajja omutuufu eddakiika meka 3 bw'oba nga toweze ekitono nnyo 3 oliko ekikya obulamu jangu nkusibe yennyini jangu otandika okugenda mu mikolo nga teweekuŋŋaanya omanyi olabira omusajja amalako newaba agenza okwogera taddamu nti ate bagire bw'ati atandika okugira bwa nti okitegeera ne mukyala we newaaba ng'ali awo asobola okukyogera ku kye bayita omuki kyo nti banaye abasajja mwenna mwenna mugirabo naye mulina okuba nga mumalako niye omuntu atamalako nayageza yogera ku kigambo era ogenda okulaba atuta ku mukazi we bw'ati kakambwa yeekuŋŋaanya bw'ati yenna bw'ati yeewera babanga gwe batunudde munda nti agondi oli bw'oti kati okwewala embeera eyo nze ŋŋamba abantu ate omuntu kati naba kunoonya ssente sooka onoonye maanyi kati nze kankubuulira ebigambo bino obadde okimanyi nti osobola okukwana omukyala bw'okwana omukyala n'omuwa buli kimu yesu naakwegombako nnyambalayo n'obulungi bwo okitegeera nabiki nabiki namasawo nabiki nabugagga bwo akati bwe bugenda mu kisaawe amakooti gonna gonna nabiki bino obiteeka wali n'ogenda nga bw'oli kakati bw'atuuka wali nga byonna omukoledde buli kimu kyonna kyonna bw'atuuka wali biri by'omukoledde aba tisabyagala aba ayagala ekyo okitegeera tobimubuulira toyina nje nza mugamba nti bannaye ate biki biki wadde na kino aba tabyagala aba ayagala kiri n'essaawa z'abadde akwegombyeko obulungi ebigulu byonna by'obadde oyambadde biriwo birese wali kati muli aba kati bw'obanga olina amaanyi go gebabutoola kali awo kalaso tayawukana naawe mubeera babiri agasinja kubeerawo okitegeera awo omukazi gye buba gye bugenda nga otandikira ku ssente atandikira ku ssente omukazi mu kutandika omukwana bino mbikubuulira osooka kumuwa ssente tiica butereevu osooka n'omuwa ssente bw'omugala n'omuwa ssente nabiki nabiki omukazi n'oba nga abadde akwagala ku ssente mu kusooka omutuuka nga akumanyidde mu kisaawe n'embeera ze oba teyagala ssente aba yeetagala ako naye wano mu kusooka eba ssente ekyo kiba ssente ekisumuluzo okutuuka mu mutima gw'omukyala erina kusooka ssente kuba n'oba bulabo kyogamba nawaayo malusu zijja kuba ssente kuba n'amaanyi tojja va eri ogambe nti ngalina ngayina ogenda galagira ku ki olina kusooka kulaga ssente bwe muti n'omubba omutima ng'okozesezza babirabolabo ebyo naye nga bya ssente kuba tokyalina kimuli wojja kinoga bw'aba nga badde naye wabaayo omulala atuukiriza waba naye nze kati nze okunzijjako amaanyi nzijjako obugagga bwe nnina kati nze era nze okunsula mu ddungu n'ekisawo ky'essente obugagga bwitwekera n'ekisawo ky'essente nze okunsula ne baganda bansudde mu ddungu n'ebisawo by'essente onsula n'omukazi essente ozitwala n'onsula n'omukazi mu ddungu nga tuli eyo tweyanza nnyo tweyanze edduuka lyo lirudda nateete wano ku bitaala awo mbasibira yinyo abakwagala olina kanamba oli ayinza okugamba sirina maanyi ga kisajja oba nina byenjagala okubuuzabuuzaako olina enamba eriki namba y'essimu eri 0752 04 83 89 07 52 04 83 89 oyo.